Yebuvuddeko Uganda Muslim Supreme Council yakole nongosereza mu semateeka nga mu semateeka ono mwalimu n'ennambika y'obukulembeze bw'obusiraamu ku mitendera gyonna gye bulina okulondebwamu. Olwaleero akakiiko k'ebyokulonda aka Uganda Muslim Supreme Council kaliko ennambika egenda okugobererwa mu kulonda okubindabinda gye kalangiridde ku mitendera egy'enjawulo nga kaakutandika na kuwandiisa mizikiti gyonna mu ggwanga. Waswa Omar Muhammadi, ssentebe w'akakiiko kano agamba nti omuntu okuvuganya ku kifo kyonna alina okuba n'obuyigirize nga kino kya kusinziira ku kifo eky'enjawulo omuntu ky'avuganyako. District Councillor ku district ate oba senior 4 minimum, chairperson minimum senior 6 aila ya dini oba ya sacho. So qualification yeri ku chairperson yeri ku deputy we yebera ku secretary yebera ku treasurer. Wezo office mu Islam ku Uganda za nkizo ezikola emirimu gy'obusiraamu. Abeesimbyewo balina okuba n'ebiruubirirwa nga biri mu buwandiike nga kino kya kusobozesa akakiiko k'ebyokulonda okusunsula abasaanidde okukulembera abasiraamu. Bwanaamaliriza ekyo bwanaba bakuyita bakamusayininga fomu eyo yambeera byesimbyewo. Wote musayiningidde tukufunya kwesimbawo tugenda kukiriza kubanga twagala abantu abali organize ngate bali dedicated ngate bali focus nga balina ne agenda ezigereke ezyama ezongera kutofaayo muisiraamu. Ono ategeezezza nti ku mulundi guno n'abakyala bakwesimba ku bifo byonna ebirambikiddwa. Fenna mu Uganda olwaleero kati tukkiriza nti buli mukyala waale kati asobola okwesimba ku kifo kyonna ekiriwa kulekeka bwa bufu. Even at the most level, from the most level, the previous constitution, our child already participating in the background of our family to be in the world. What never will come? Not make up for the city and then or at this time around. Waswa Omar Muhammadi bwabuuziddwa ku nsimbi ezigenda okutegeka okulonda kuno gye zigenda okuva ayanukudde bw'ati. So we expect the buli muziki nguba ujja kuba yakasente kekuwa. However, eziri uniform twaclassifyingi eziri mu city centers different fee eziri mu municipalities urban centers different categories. Mu kulonda kuno abakozi ba gavumenti si bakukkirizibwa kwesimbawo olw'okwewala obukubagano obuyinza okubaawo. Oli ba civil servant, oli wa polisi, oli wa chief, whatever, but as long as civil service mbe mu gavumenti ate togenda kujoze mu civil service y'omusiraamu naye oyinza okubeera omusomesa okkirizibwa okujja n'oteesa nini okujja nga kansala but not what civil servant. Kamishona w'akakiiko kano Haji Yunus Kamyanga akiikirira ekitundu kya East Buganda aliko byalambuludde ku kulonda kuno ng'abasiraamu basaanidde okukwetabamu. Bavuddemu ffe kuno kulonda tetubeerangawo kubanga abantu abasinga obuli bafuna abakulembeze nga tebabalonze naye kati tugenda kulondera ddala bakulembeze baffe tujyokubuuza ekintu kyaffe mu disitulikiti muno kirazeewa kyalagawa ani akivunaanyizibwako mwe abagenda okubeera eyo mu disitulikiti eri ebugagga by'obusiraamu muli disitulikiti eri ebugagga by'obusiraamu ekyo mugende babalonde mubirwanidde mu bikuume bibeerewo.